Mbagala nnyo ayona gye musinziira okubeera nga mugoberera. Mukutu gwa Ugandan lifestyle. Buli woteekako data wo no clicking ng'oyire embozi z'olabyeyo. Ky'amakulu nnyo okubeera nga osubscribinga, olikinga, bw'oba osobola okommentinge. Itakudamba eri awo wansi yakujjanjaba bulwadde bwa ulcers, pressure, sukaali, omugejjo n'amannyo agaalibwa ebiwuka. Michael Diro, myaka 26, ejobukulu nga muvuzi wa boda boda mu bitundu byeyo e Bukerere. Ono yabadde awalampa ekikomera ng'omukwano mu butuufu awulira gumutta kugenda asinkane omwagalwa we. Munnange yabadde awalampa ekikomera eky'omusawo amanyikiddwa nga Rosette Kaweesi. Zabadde saawa 9 ez'okumakya oba kale tukiyite ekiro ekyakeesezza olunaku olwa Mande. Munnange mugenda maso n'okubeera nga awalampa ekikomera bwe batyo abafamire bakitegedde nti waliwo asalinkiriza. Amaka gono omukyala nga gasangibwa saidi zeeyo ebutto mu Bweyogerere ne bakubira poliisi. Poliisi yasobodde okubeera ng'etuuka mu bunnambiro bano abaasanze ng'omwami ono Michael ali mu kuwalampa ekikomera era batyo ne bamukuba esassi mu kugulu. Ono yawonye okuba nti baali mukubye mu kabina kuba poliisi abo mujjukira abeeru DU baali beegumbulira omuze nga bwe balaba omubbi oba omuntu yenna esassi bakuba kabina. So ono bamukubye ku kugulu. Mu kukuba emiranga egy'amaanyi basobodde okubanga bayita abafamire ne basobola okubeera nga bakungaana. Omukyala gwe yabadde awalampye okugenda okulaba oba yamuletedde okuwalampa ekikomera kino eno eky'omusawo Rosette Kaweesi nga musawo omukugu awo mu ddwaliro ery'omukono General Hospital. Ono omuwala nga muwala we ono gwe yabadde ayagala okulaba nga ye Margaret Namata naye emyaka 26 egy'obukulu bagenze okumutunuulira nga ye muko. Omuko atajjanga mu butongole wabula omuko abaddengawo nga ayagala byakawondoka ku byeddinisa naye nga Margaret akyabiganye. Bamubuuziza munnange ate gukyo ogubadde nga okuba miranga. Kiraga nti nno omwami ono abadde akola enkola y'emu okuswamanga obudde obw'ekiro n'awalampa okujja okulaba omwagalwa we. Era ye Namata kyemmanyi olwalabye ku lulenzi n'agamba ha ennaku z'omubbi zibeera 4 bulijjo oluswama ne lujja ne lubba ebyange kyaddaaki bamaze ne balukwata. Munnange wadde yabadde apookya n'ekisago eky'amaanyi ku kugulu eky'essasi poliisi yasobodde okubeera ng'emuteeka kabangali yaayo ate bamutwale mu ddwaliro asobole okubanga afuna obujjanjabi obusingako. Kati mu mbeera bw'etyo omwogezi wa poliisi mu ggwanga erya Uganda amanyikiddwa nga Fred Enanga yavuddeyo n'agamba nti nno abavubuka newankubadde nti omukwano gubabeera mu 9 naye mulina okwegendereza ebikolwa bye mukola. Toyinza kukukuta ng'oyagala kuyingira mu maka ga muntu. Ku saawa molova 9 ez'ekiro nga golowooza z'osuubira okulabiramu omwagalwa wo. N'agamba nti nno olw'okuba nti abasirikale baabwe bakugu ate n'abatendeke ky'ova olaba nti omuvubuka ono yawonye okubeera nga akuba essasi erimutta. Naye singa abasirikale tebabadde bakugu ng'abamawanga amalala agamu osanga bali mukubye esasi erimujja mu bulamu bwensi kubanga omuntu okutambula ezo essaawa babalowooza nti mutemu oba mubbi. So ekyo kyamutaasizza nti bamukubye kugulu n'asigala ng'akyali mulamu. Kale mu mbeera bw'etyo nange nnyongera okugamba abaana ab'obuwala n'abaana ab'obulenzi omukwano tegulina kufuga. Kati oyo kintu ki kimu kyekyamuwaze ne kimulaga nti nno osobola okubeera ninja n'obuuka ebikomera by'abantu era kye yabadde agenze okufuna. Kati simanyi oba wayingira munda
Oli amugulira n'asula mu kisenge. Simanye pichi. Yabadde agireseewa. Naye nga oyinza n'okwesanga nga mufumbo. N'atoloka ewaka ng'alembye mukyala we nti nina kasitoma gwe ngenda okutwala ku saawa mukaaga. Naye nga ate abaza kuyingira kikomera kya muntu. Ate aba boda abamu balina ogw'omuze. Bw'atwala omuntu n'alabanga waamututte walabikalabikako. Walungi, wafanana bulungi, afuba okulaba nga afuna contact eyoyo omuntu. Munnange bw'afuna contact yoyo omuntu, agenda maso n'okubeera nga amuweereza obugambo okakana nga atandise musaabaliza bwereere, amukima ku bwereere n'amutwala ku bwereere. Olw'okuba ne baana bawala abamu bayitiriza okwagala eby'obwereere, yeekanga kkiriza naga bannange. Alenze ku byobwerere nyinza okuvaawo. N'amaliriza nga alina owa boda amutwalako n'okumukima, then n'abeerawo n'amugulira emmere, n'abeerawo n'ow'enviiri n'ow'ebirala. Kati aba boda mukitegedde, manya obudde obutuufu omuntu w'omutwala bw'oba omukomyawo, fuba okulaba nga weesasuliraawo, so si kutuuka mu maka ga muntu kutandika kuwalampa bikomera nga weeyita nninja. Ekintu ky'oba oyagala kiba kitono nnyo bwe kiti, era ky'oba omwagalako. Oluusi nawe oyinza okuba okimanyi ndi seta siyo n'embeera mw'oli, amaka gali bayinza obutakukkiriza kuwasaayo mukyala. Kati abamu oba ofuba nnyo mbu ofunise omuwala oyo olubuto, omwana wo akulira mu mbeera ennungi, kubanga oba okimanyi ndi nawe n'amufunisa olubuto aba famire bajja kucwacwana bakugobe era baleme kwaniriza ng'omuko makaago. So mufube okulaba bw'oba ofunye munno, kola ekintu ekituufu n'omuntu omutuufu mu kiseera ekituufu ne mu kifo ekituufu. Okitegedde? Nze Ssegawa Mureshidi.